Kati bannange abakusobola okujja sayidi zeenu abamu osobola okujja sayidi zeenu twegatta kusenga kati era olaba mbadde enkubiriza bamaama bombi nti bakyagale baagale abaana baabwe bagende bafumbe. Tweyanziza maama tusanyusa okukulaba aliwa maama yono maama eradde ssebo mwasibye mutya bassebo bulungi maama bannaimwe bala okujja ku mukolo gw'abaana bange okutwaniriza mazima ndi musanyufu nnyo kino saakisuubira nako saakirowoozaako naye neebaza Mukama Katonda eyakeera nampa abaana bange nga buli omu namuzaala omwomu naye olwaleero nzizeemu nenzaala balongo. Ekyo kyanjawulo nnyo mu bulamu bwaffe nga bamaama. Amazima gali nti lwakuba nti sisobola kubuuka naye singa nali n'ebiwawaatiro mazima nandibuuse mu bbanga Katonda n'ategeera nti ndi musanyufu. maama kyawulikika kitya ng'owulira bawala bo bakutegeeza nti tuleeta omusajja omu mu nju eno? Nasooka butakakasa nga bw'omanyi maama n'abaana nga maama bw'asaaga n'abaana amazima nze nali ndowooza bawala bange bali mu kusaaga banimba era nensooka neŋŋamba omu ku bawala bange omukulu nemugamba naye mwana wange kyoyogerako okitegeera oba kituufu? Omwana wange nangamba omanyi mami tekiriimu kulimba yadde n'akamu era omwami waffe tulimuleeta abantu bonna bamulabe ennaku z'omwezi nga 5 ogw'omwenda. Nangamba ekintu kimu omwana waffe nangamba naye mami olaba amazima gali nti mami olina bamami b'otanabaku naye nangamba mami fubako olabenga mami otugamba muli bangi ewa taata naye mami ndi kusaba bonna ku lunaku olwo tebaerayo n'omu asigalayo era omwana wange okusaba kwe yasaba era mwana wange gy'oli ensonga eyo mwana wange nagitwalanga nsonga n'entambula nemba noonya era bonna baabo mwe bali bonna asigaddeyo mpozi nga mulwadde. Mbuuza omwana omuwala asera na nnyina yakubako akaama nti maama nfunyeeyoko omuntu katwogere ku mukulu nti nfunyeeyoko omuntu munaye anantambulizaako k'obulamu era ku mukulu n'ono omuto ani yasooka okugenda mu maka g'omusajja ono? Kakati nange ngenda giyita nti yalinganga mirako mu bulamu bwange. Nali ndi awo omwana n'aŋŋamba omukulu gwe nasooka okuzaala n'aŋŋamba mami okimanyi mami oba wawulirako konze nedda sikyali yeewaka konze ate obeerawa nga mami nafuna mukoddimeewo konze ate wamufuna otya nanga mami ogenda mulaba ate anjagala nga nemugamba omwana wange nemugamba Mukama yeebale kubanga kya ssanyu omuzadde omukazi okuwulira nti omwana w'omuwala amugambye nti nafuna mukoddimeewo ate anjagala bw'aba akwagala mubeere bulungi Mukama agaziye enfuna yammwe muzaale abalongo mwale n'omuwa omukisa ku ssimu naye omukisa ogwo nsuubira gwatuuka. Gajja gatya amaka okuyingiramu ng'omaze okuwaayo omukulu mu mbeera y'okubbirako kakati ate omuto ayingirira atya ate amaka ga mukulu we? Banne nkubuulire mbuulira
amazima gali nti omukulu bwe yagenda nga bwomanyi maama ofunamuko ekikuluma naye weegumyagumya kakati ate ono omuto naye nalindi awo nga naye mpulira taata we nga naye abiŋŋamba mbuki okimanyi nti n'omwana we omulala ali eri konzeewa eri muwalaawe omukulu gyali konze ate musajja naye abikoze atya naŋŋamba aliyo ng'eyagenda okukyalawo naŋŋamba omwana oyo yava wano naŋŋamba agenze wa mukulu we kuwuumula akati mu kuwuumula okwo ebyaddirira bye bino kati byendabako olwaleero briefly lwaki otwanguya maama naawe olimba ebyo ebyaddirira ebyaddira kubanga wabimanyako ebyaddirira lindako ebyaddirira in fact nafunamuuko obubi nanyiga nnyo nenkaaba neŋŋamba omwana wange naye era neera kiki oluvannyuma mwennyini nenezaamu amaanyi nenkuba essimu owa kitaawe manyi kitaawe alina omulimu gwe yantandiikira eyo gwe nzirukanya ne mukazi musomesa yantandiikirayo essomero so nemukubira essimu nakakasa ate n'abaako n'ebigambo byayogera nange nga ngumya naŋŋamba guma bw'abanga katonda bw'atyo bw'asazeewo guma otunuulire katonda ate nenjagala otabukira taata w'abaana omutima guŋŋamba naye guma neneegumya nembireka nensigala nga nsabira abaana baffe ndi mukazi musabi nensabira abaana baffe nenga newankubadde naye mukama nkutuma mu maka omwo beera ekisooka mu baana bange baako n'ekikulu ekyamagero kyokola mu baana bange ekyenjawulo naye neebaza mukama katonda nti ebimu ku byengenze nga nsabira abaana baffe ebimu biibino mbirabyeko nga tumaliriza oli mukazi ekyebbuba kya butonde abaana bano bakikwasaganya batya abooluganda babiri ku musajja omu abaana bano kituufu amazima gali nti nga bw'oyogedde ebbuba mu bakazi tulirina naye abaana bange nasooka kwogera nasooka nenjogera n'omukulu kuba yasooka naafuna obusungu nankaabiranga nnyo nanga mami naye nensaagala kumumalamu maanyi nga bwenjogera ebigambo ebitali birungi ayinza okukola ekibi naye nga nze maama nasigalanga nga ngumya omwana wange nemugamba guma tolina kyakkola tomanyi lwaki yazze sigwe wamuyise baawo si ye yamuyita guma omwana wange nengenda nga njogera naye nemuwaako nekyokulabirako nemugamba mwana wange olaba njagala okubeko ka flashback ewa kitaawo tuli bangi ffenna tufumba bamama tuli bangi tufumba ffe tetulina bujja sawa zino wenjogerera tuli 10 bamama 10 tuli 10 mutaata gwe twakava okwogerako naye mutaata ono tewagwana wakalulu awo taata w'abaana abo si musiraamu naye yafuna omutima ogw'obusobozi mpulira n'agamba nsobola okuwasa benjagala ate nembalabirira kyova otulaba ffenna otuli wano tewali alabika bubi wanyanjudde bubi be bano bonna bamaama abamu bakyaliyo naye nga be bano olw'obufunda bw'obudde katweyanjule bamaama b'abawala abafumbizibwa olwaleero ensi ebalabeko era ebamanyi ani mukulu mu maka mu lujja omukulu mu maka yeeyogerera ajjeko saidi za wano maama totugguka maama eradde kale tebakulaba eradde maama oli bulungi gwe mukulu ali wakuddako
tomumanyi ani adda ku ono gwe mwogeza alabika adda ku oyo yali tamanyi naye yenze era mweyanjulidde olwaleero nandaga nga musanyufu ng'ate nange mbadde mulindiriranga nange neebuuza ndi mulabako ddi mwagala ne Mukama Katonda yakinkolera gwe namba 2 nga namba embulijjo tomulaba nga simumanyi nga naye tamanyi omukolo ne gubagatta omukolo gutugasa ogw'abaana baffe era muganda wange ndi musanyufu nnyo webale okujja webale kuzaala abaana baffe antyo omwami bwe yafuna omwami n'afunamu obusobozi obulala ani yadda ku ggwe waliwo eyaddako n'alyoka azzaako ono gwe yaddako kugamba tebeemanyi n'okwemanya tebeemanyi maama yaddako naye nze omwami engeri gy'abadde nga amazima mwami waffe atanjagala nnyo mu ngeri y'enjawulo okaterezezza omwami waffe nga waliwo ekiseera kyatuuka n'anvugamu n'antwalawo abajja bange ng'olumu tebamanyi naye n'afubako okuŋŋamba oyo munno abatwala ne musinkana naye nga abuulirako gwatutte ako ka bwongo naye n'agamba bwe mba mukulaze take it easy tolookeera anadda kuwokusatu maama gwakuddako omumanyi naawe tomanyi akudda ono alabika ye mwogezi wa famire aliwa ate nze mmanyi ngenda mwogerako anti namanyira byakwata mudalo kakati waliwo eyanzirako bamuyita madamu Rita wano taliiwo naye nga mbadde naye ali awo wali kati eyadda ku madamu Rita taliiwo tagwirwa eyadda ku madamu Rita bamuyita Lobina naye wali taliiwo ku bano wali alina waawumudde Katonda eyadda ku owaawo Katonda yamuwaddemu engeri y'okuzitowaamu kati yetaaga okuwuumulamu akati adda ku Robina wetwogerera omusu n'atero siibula yaaliwa adda ku Robina omukyala oyo mukozi wali atuula mukonaawo naye wano tanatuuka naye ng'era tumusuubira okutuuka adda kwabo kaakati waliwo bensina bakwanjulira nga naawe tebannaba kwanjulira oba kaakati nze mbamanyi nga nze ate nabo ne bammanya nga nze kaakati waliwo omukyala ono oyo omuzungu oyo bwe tuyonsa abaana ate mu ngeri endala nze gwe nzirako ate ne wabeerawo omulala ono omulala oyo ne wabeerawo abalala bali eyo bali mu mirimu bwe tukuziiza abaana baffe kano kamakamera teziriiko era nazirabye teziriiko omwami bonna abakyala gwe gwasooka okubanjulira bo tasooka kubanjula kozi kiraga gwe abamanyi nnyo omwami waffe alina ensonga lwaki era ndowooza bwobanga obadde owulira sayidi ne sayidi nze ndi musomesa mpulira sayidi ne sayidi mbadde wano nga watunyumya naye mpulidde switaati wange anjogeddeko mu bonna ani ayogedde n'agamba kyogerera mbakyala tebalina bujja bano bolaba omwami waffe yatugatta ffe tweyagala obadde tunoonya famire wano kiki olwaki abaana bagenda babiri kati tufunye ekinyusi tufunye n'akasemberayo ddala akubuulirako nga tannafuna akugwakuzaako nagamba nti kaakati waliwo ebitatambula bulungi wano nensaba ngattewoko waliwo gwe nalabya n'abigattawo omwami wange omwaka ogwo nga guggwako twali tuyingira January lumu yangamba nangamba ebiseera ebisinga mpita Madam Ruth olumu nampita mami nangamba omanyi mpulira obwomu bunkoyeza amakago gantamye bwe nekyusa eno sirina gwenkwatako kati ndi kusaba ekintu kino nsaba okkirize konze ye mwami nagamba njagala kufunayo omukyala
abeerewo alabirire abaana akuume n'amaka. Ne ngamba mwami ekyo tekirina buzibu nenzikiriza. Era omukyalo oyo waali alikola emirimu. Tweyagala nga bw'otulabye tuli kintu kimu. Emikolo gikyabindabinda twalinyumiza bingi n'okusingawo. Ndowooza tujja kufunayoko obudde nga si lunaku lwa kusomesa nzije tufumite emboozi ewatali atuvunaana. Naye kati engeri kiri nti emikolo gikyagendera ddala mu maaso. Ndowooza katutegedde lwaki abaana bano bagenze babiri. Ekyenjawulo Sezaala n'omuko nti Sezaala tawasizzaako mu nnyumba emu najjamu abakyala babiri. Naye wano wokka waliwo ensonga eyo. Mumpeera obubaka bawala bammwe obusembayo tuve wano. Nga sinawa bubaka njogedde nnyo nsaba nnyo ku lwendo lw'amazzi nga gwenyonsa naye abaana abo nga naye awa obubaka eri abaana nange nnyo ku lwendo lw'amazzi. Baba mama wange nsaba owa bubaka eri abaana baffe. Neyanziza olw'akakisa kano. Era nina isano lingi ino nze ni mukazi musoga. Era nina okwogera ki olusoga. Nina isano kuba kino tukibangawo ku bukya ki. Nze bwemaka go twavaamu tulimu abawala bangi. Aye ife abaana kibatulaze kino ife tutwakitalagaku. Kale nabona nga kyakitiibwa ino. Era nebaza Katonda atutembeesiisa n'atutuusa mu maka muno. Era nasabira abaana bange nti nendabye buli bye balikola Katonda abawa omukisa. Era nsaba Katonda oyo nenda omuko afukamire nga bwayenza abaana baife n'abatwandulira mu maiso gaife tuti maka muno. Nsaba twenna abe nekyatukolera nga abaki Maama. Era kyendisaba aye tuli basiimu oba kuvaawo oba paka wa kyamaani ino kyabazinga afunguwe aweebwa ekitundu. Kale ebisinga tugenze munda koba obubaka mbadde ovuddeyo mu lwendo lw'amazzi. Kubanga amasanyu gendina saa zino teryagalina. Olwaleero lwange n'abaana bange ampiseemu nze nzina nange nanyenyeza dda. Kaakati nno obubaka buno bugenda eri abaana bange abalongo b'enzadde olwaleero. Nsaba Mukama Katonda oyo w'eggulu eyabantondera n'abanteeka mu lubuto luno. Nsaba abankuumire abawa obulamu akuume omwami wammwe mutabanyi wange amuwe ebyobugagga amuwe emikisa mu nsi zonna. Era mutabanyi wange taata nsiima nnyo by'okola naye mu byonna kyenkusaba taata ojjukire maama wo ojjukire bamaama bo. Weewaawo okoze sayidi endala naye wa maama bakyakaaba. Abaana baffe Mukama Katonda mbasabira omukisa muzaale mwale abalongo Mukama Katonda ababawe. Mwenna muli basoga beene. Tuli basoga beene. Abaana bange ndikubasabira omukisa gwa kibumba agubayuwire kubonabona. Masanyu tetujja gasi.